Njagala bategeeza alina shoes awo ebukoto, alina engatto, gendawo omusupportinga. Alina sneakers ez'abasajja n'abakazi, size yonna azirina ku 0759 0759 64 98 36. So genda waawo omuwagire, ate naye asobole okuba nga atambula bulungi. Atambula bulungi. N'ebintu bye yaleese ng'era yabireetedde mmwe bisobole okutambula. Muleme kulowooza nti nno omuntu okugula ebintu ebirungi aba yeeraga oba yeewanika. Nedda, omuntu alina kulabika bulungi. Teriyo muntu yandyagadde kulabika bubi, teriyo muntu yandyagadde kubanga bw'agenda okugula ekintu agula kibi. Abo kyebava bakuleetera engatto ennungi eziri ku mutindo ogw'engeri ng'eyo, era bazireetera mmwe, babalinze muzigule. Senyesa Nana, kozesa Nana Herbal mouth wash, ajja kuyamba amannyo go okunyirira, obutaba mu bituli, obutanyenyeera, obutajja kaboole, ate era n'obutawunya bubi mu kamwa ng'obadde oyogera. Abantu bajja balekerawo okukwewala buli oba oyogera akama bwoti. Singa kakati Sanchez yadduse dda, oyinza okulaba ng'omuntu akutte kamera nga tayagala kutunula gye muli, atunula bbali, kuba bw'oyogera mu kamwa muvaamu ki. So Nana Herbal mouth wash ajja kuyamba okukola byonna byonna, ate amannyo tegajja kuddamu kunyenyera ng'oli ebinyogoga gakusanyalala. No, ojja kutereera obeere bulungi. Gavumenti oba Ministry of Education yatadde baliyita komo. Simanyi kyeyagala kwogera. Oba envumbo erina ebintu ebimu byeyaganye mu masomero. Ye, tubadde tulaba abazadde bajajamya, bejajamya, bakiyita extravagance. Simanyi omwana ayina yesimbyewo ku bwa head boy oba ku bwa prefect, omuzadde n'ahiringa emmotoka zi Benz. Omwana simanya baafidde, abazadde batandise okuleeta keeki ne sente. N'ebimuli bya sente. Eh, n'ebimuli bya sente. Omulala n'alabako Omwana kubaleetera emmotoka. success card, biki, bamuleetedde ebyo. Omwana simanya agenda kutuula senior four, bamuwadde emmotoka nga success card. Prom parties, bino bekwatakwata, a boy and a girl webiti, babiganye. Ii, babigaanye. Prom party okugira mu motoka ez'ebbeeyi. Anti kakati emmotoka, kati tugende mpola. Obadde omaliriza? Tusooke awo ku prom parties Kati ne ebyo ebyebbeeyi, success cards. Gavumenti etuteerewo erina standards ze yaseetinze. Ogamba nti emmotoka olina kujja kukoma kweno okumanya nti nno teyagala bya bbeeyi. Oyinza, nyinza okuleeta gye tuyita nga vintage car nga ya bbeeyi okusinga bw'obadde olowooza. How will they Anti judge era it? emmotoka zijja kukkirizibwa. Kyeŋŋamba, bw'anaagamba mbu emmotoka nemuleeta ebintu by'ebbeeyi, nyinza okuleeta ekintu ng'olaba ng'ekitali kya bbeeyi naye nga kya bbeeyi. For instance, nyinza omwana omuleetera akateeteeyi nga nakaguza $500, ng'ate gwe wagamba nti ntoyagala bya bbeeyi, ng'olowooza nti oli bw'agula bino mu mabotiiki g'omanyi n'aleeta ekintu kyekiba kiri eky'ebbeeyi. Hi, kisoboka nemuleetera buleetezi kaweeta nga ka gold nga ka pawundi 400. Era kiba Kujja ku kya gavumenti esetinga standards z'ebintu, egambe kino, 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 kino na kino, naye awatali ekyo tojja kukola ki kubikola. Ekyokubiri, bwe bagamba ku kino prom, ekya prom, prom party. Prom parties, oba oba nze sitegeera kye boogera. Ndowooza boogera bagamba couples okubanga okukola nga coupling. Coupling. Kati bwana bazanya mizannyo nga gino egya Shakespeare oba Cinderella, ng'alina okubanga embaga nga bakwataganye bati, ekyo nakyo bakyabolishinze. Manyi tulina okusooka okumanya bye tugenda okwogera oba ani aba ateesa ebintu ebyo, simanyi, naye ndowooza yandibadde ebyo abirowoozaako, kubanga amasomero agasinga obungi gagamba ndowooza ne mugundi mulimu amasomero agamu agalina kye tuyita co-curriculum, nga mulimu n'emizannyo egyo, drama, dance and drama. Bwe munaabeerangamu ng'oli awasa, nga bazannya omuzannyo ng'oli awasa, bwe banaaba bazannya omuzannyo ng'oli balaga oli nti omusajja yakwana omukazi, ng'abaana be baguzannya, bwe banaaba balaga nti bano bagenda kwanjula oba baali bakola okukyala. Kati ebyo banaabikolanga bati? Ebyo bya MDD ebyo, I think. Anti bwogambye tobyagala okuggyako ng'omaze okukola enteekateeka n'okola Is amateeka. prom party part of MDD? Basobola kisoboka. Kati anti gwe bwewakyogedde bw'onaakikola prom party nga prom party eyo nga Anti prom bagikola. parties ennaku zino zibadde zifudde. Eh, Abaana beekolako makeup, omwana n'apangisa designer. Eh. Ebrian Mulamba n'amutwala mu ssomero Kati nina amwambaze. Kyembuuza. Nina kyembuuza, amasomero ago mwe babikolera amasomero g'abaani? Kuba nze nkimanyi nti era baminisita b'education balina amasomero. Batandika ddi obbiraba nti bibi bennyini be bannyini masomero ag'ebbeeyi ago? Wali owuliddeyo essomero nga nti Bat Valley omwana yabikoze, nti oba Kololo High omwana yabikoze, nti oba Old Kampala babikoleddeyo? N'ebiri ku elite school, Seeta High. Amasomero ago agera ani nannyini Seeta High? Seroma. Ago amasomero g'abaani? Gaba minisita. Kati bannyini go bennyini gali mu Green Hill kyebibeera masomero g'abaani? Ffe tekirina we tukitusalira, era beekuba bokka endobo. Anti era kitusala because we balaba eno nti Green Hill yakoze bweti, nowe Seeta ajja kukoppa. Anti abaana baayo bajja ga twagala tukole ekisinga ekya Seeta. Abaana ba Seeta, essomero lya Seeta ani nnyini lyo? Muyingo. Minisita waki? Education. Kati ate ffe bitusalira bw'aba nga minisita wa education era ye yabigaanyi, kati kitegeeza yeegaanyi. Ffe tekitusala, ebintu bibadde masomero gaabwe. Anti naffe eno mubyabanaku bijja. Tebisobola kujjayo, tebisobola kujjayo. Kati gwe mbuulirako, bukya batandika kukola bintu bimuli bya ssente, mbulirayo omwana owa Bat Valley Primary gwe baali babitwalidde ng'agenda okukola nankani, oba owa Nakivubo Blue. Ebyo babikola mu masomero gaabwe ago ag'ebbeeyi, bo mwe balowooza nti mwe baatwala abaana baabwe ga kitalo. Kakati bagenza okulaba ng'ate mu b'ekitalo ate mulimu ab'ekitalo ennyo, kati batandise okuswala. Tugambe mwene ensonga mulimu abazadde abamu abacomplaininga nga balaba kisusse. Aa, ate bazadde ki abazadde tebacomplaininga? Anti omwana akuteeka ku tension. "Daddy, daddy, prom party ya next month. Daddy, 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 mummy, prom party yaffe etuuse, sinafuna Wawulidde lugoye." Ababiganyi babiganyi lwakuba nti waliwo abazadde abacomplaininga, bakirabye bulabi bulabi nga kiri waggulu wa mpisa za ssomero ze baagala zibeeremu, nga kirabika balinga abati aboonoona empisa mu ssomero ze baseetinga. Naye ekyomukisa omulungi nti standards ezo ziseetingibwa Ministry of Education, ate era education yebadde ebiteekawo nekkiriza n'ebiwa ne kalenda, ne babiteeka ne ku kalenda. Kalenda ya Kitegeeza nti baalabye nti bye baategeka byali bifu, ebituufu baabireka. Ekikulu, amasomero ga Uganda, buli aleeta essomero lye, ekyasinga okubaleetera ebizibu butafa ku qualities ziteekwa kutunuulirwa ng'okola essomero. Basinga kufa ku muntu azimbye ebizimbe bifaanana bitya, era omuntu aluzimbe olaba ebizimbe nga walabye ebizimbe byabwe biyitirivu, tebafaayo nti omwana kati bwana twagala omwana akole physical education. Baffe twakolanga kye tuyita physical education mu ssomero, naye awatali kisaawe anaamukolera wa? Ebyo tebabitunulamu. Essomero tebakyafaayo nti essomero lirina ekisaawe oba teririna, kasita liba n'ebizimbe ebirungi ebiwanvu ne vaani ezitambula. Era nga bo bakukkiriza nti oyise. Essomero lirina ebyesuubo. Empisa ze balina okugoberera mu masomero, bamanye nti eza primary ziba za primary, Eza eza secondary. Primary nga si somero liri local, zirina kuba somero za somero lya local. Eza primary nga somero li international school, baseetinga ezo nga ezeeri tebazireeta. Eno kyekyejja okusobolesa ebintu byonna. Neza secondary bwe zityo, international school ebeera international school. Bw'obanga otandise international school, ebintu by'okolerayo oleme bifaanaganya na byessomero etali ki lya international school. Anti muzeeyi Kagatto, era awo wennyini bagambye balina okulambika abazadde emiwendo egyaki? Egya trips n'ebintu ebikolebwa ku masomero, 'cause tuli tubadde ng'omwana ayinza okuga, "Daddy oba mummy, swimming yatuuse," naye baagala 150,000. Oba wakava mu swimming, omwana n'agamba, "Daddy, tulina trip, tugenda Jjinja, tugenda Zanzibar." Baagala siringi 5 ebya dola, baagala $500 ogenda e Zanzibar. Omwana yabigamba. Okitegeera? Omwana sagamba bigambe, baba babimugambye. N'akuleetera ekipapula nga kiriko nti bagenda Jjinja, baagala 30,000. Just a trip ogenda wali ejjinja, okitegeera? Kati ministry nevaayo negamba mulina okulambika abazadde sente ensaamusaamu. Ah, ah, ministry tevaayo Muve kukyogera mu ekyo. kukola sente, wabula kati mudde kati ku serious business Kati bw'oba education. otwala abaana okulambula, gavumenti erina weeyinza kugambira abazadde nti mulambike sente ensaamusaamu, kuba yo teri. Kale gavumenti ebawe emmotoka za gavumenti zibatwale ku layisi, bweba ye erina ensaamusaamu zeetegeka. Yo nga wategese trip ndio gavumenti etwala bammemba ba parliament Jinja, ebala sente mmeka zetwalidde bammemba ba parliament? Eyinza ogamba nti batwalidde 20,000. Kitegeeza nti sente oli zabakugambye zezabatwalira, gweoba olina eziri ensaamusaamu ku ezo. Kati gavumenti ekwate emmotoka zerina eziwa essomero erigenda ku trip nti babaseera, babagamba 30,000, eno ya kumi kumi, yezireete bweba ezirina. Anti muzeeyi Kagatta, mulimu abazadde abamu abakisobola okuwaayo 50,000, 20, naye mulimu ng'oli omuzadde yatwala omwana we nti yamutwala ku Green Hill, naye ng'omuzadde Teri muzadde afuna teri mpola muzadde mpola. atwala mwana ku Green Hill nga tasobola byetaago bya Green Hill. Kyova olaba abalemererwa eyo be babaleeta mu gaffe ku Bat Valley. Twagala mugwereeta abaana tulabe oba ebyo n'abisangayo. Lwaki omutwala ku Green Hill nga banaasaba 500 ebyezanziba tobisobole? Ekyo kuba kwekaniikirira nti oyagala genda ku umura ng'ate ne hijja yakulema. Anti ayagala better education for Bw'oba her kid. Gwe mbuuliraayo, omanyi mmwe abantu abasinga obungi balina obwongo obw'ekitole. Ku bantu abajojo by'ensi eno abagitambuza kannaginagi, kuliko abaasomera mu masomero ago, oba bonna baava mu gaffe ag'ebyalo? Kati nze nasomera mu ago. Naawe ojojo byensi. Naye kati gwe lwaki tonoonya ku baasomera mu Green Hill okubabuuza by'oyagala? Lwaki onoonya nze? Lwaki munoonya bamuzeeyi Magala? Abantu bakazibwe kapo be munoonya baasomera mu ago gye twasomera eyo. Mwe mugenda ne mulowooza nti nti amagezi omuntu ajja gafunira mu ssomero. Twalayo agalina kugoozaako, so si kugafunayo. Omuntu amagezi ava nagoka. Kakati nze saatuukayo eyo gye basomera, naye siriiwo era byenjogera ate abagezi ennyo tebabinnoonyaako. Babikunoonyaako. Kitegeeza nti omuntu bw'oba olowooza nti okufuna omwana wo okufuna amagezi ojja mutwala eyo, omala budde. Omwana abeere mugezi okuva waka. Omwana sooka omuyigirize okuva waka, ayige olulimi lwe alutegeere, agende okugenda gy'asomera nga by'asoma abitegeera, kubanga olulimi lwe alutegeera bulungi. Omwana tamanyi lulimi lwe talina kyajja kuyiga, era tajja kuba na mpisa mu bulamu bwe. Ekyokubiri, ebyo ebyogamba mbu gundi sente bwe ziti okugenda egindi, nze abazadde kyembanenyaako bantu batwala ne babasaba kino ne musasula. Mubagambe nti bino leero tugaanyi. Osinza otya okugamba omwana eyagenda ku ssomero nti batusabye sente ez'okuyiga music, batusabye ez'okuyiga dance ne drama ku ssomero, ng'ate ife etusasuza fees gw'oyigiriza omwana ebintu ebyo? Kirivaamu nga bagamba nti batusabye sente ez'okuyiga English, batusabye sente ez'okuyiga geography, batusabye sente ez'okuyiga science, nga nazo bazikusaba ng'ate osasula fees. Olwo fees osasula za kukola ki? Bwe butakozesa bwonga. Abazadde balina ekizibu kye balina: bwe omwana wange bw'atasomeeko gindi na kusomako na muntu gundi, ayinza obutaba na future nnungi. Fe abazirina future ennungi twasoma n'abo? Oba ggwe kati wasoma n'ani okuba muyiyo? Amagezi bw'onaaba nga ogalina naye togakozesa, ojja kufiirwa bufiirwa, kaba babbe, kubanga temusulina bwongo bukola. Anti era ojja kusangayo abazadde abamu mu comment section abagamba oyo muzeeyi Kagatta ekimwogeza tabisobola. Yabisobola. Leka ffe ababisobola tubikole. Kakati ate basamira ki nga bamanyi babisobola? Bagume, bagume. Bwe baba babisobola bagume, bamugambe nti abaana bagenda Zanzibar $500, basasule kuba babisobola. Nze nkugamba nti tewaliiwo nsonga ekusazisa lutindo lwotannatuukako. Era tewaliiwo nsonga lwaki weewanga ku kyotasobola. Bw'omanya nti gye batwalira ebyo gy'otutte omwana, totubuulira nti ate batuleeze nnyo. Guma. Abaana waliwo abasomera gye basomera. Obanga omwana asomera mu ssomero lya bonna basome, era nayo n'alemererwa mukadde we okugula esente okuwaayo sente z'emmere, kati ate kirwaki ki ekimukutwaza mu ssomero bwe lityo? Ate era oli anagamba nti nze kuba abange nti kubanga sibisobola. Gw'olinako omwana wange gw'omanyi nga yalemererwa ekintu nti yabadde alina genda gindi n'alemwa? Nze mbatwala wensobola, manyi bwe banaŋŋamba nti okugenda okulambula bagenda batwala entebe n'egindi n'egindi, baba bagala 10,000, ngisobola. Sibatwala gye basaba $5. N'olwekyo kola ekisaana ekijja mu kyoli. N'ekirala, bino ebibaddengawo ku VD, omwana muleetera bibaketi bya KFC, simanya Javas, n'emiwumbo gy'emmere, simanya kano ka basmati, simanya biki, bagambye please. Ekyo nakirabye, mulina bye mutaabaze. Ebintu ebisinga obungi ebikolebwa, buli lwe kiba kikolebwa kibaako gwe baagala kiganyule, akiganyulemu. Omuntu asasulira kantini y'essomero ku masomero gonna, ekigendererwa kye kugifunamu ku beginning of the term na kugifunamu ku visitation. Owa kantini. Eh. Era bagimusasuza ssente empitirivu agifunemu mu nnaku ezo. Era ojja kizuula nti bajja kutuuka ekiseera nga bamaze okugamba abantu nti temutwala mmere eyo, ng'emmere yonna babagambe nti kwolwo olwa visitation essomero terifumba. Abazadde bajja ne bagulira emmere yaabwe, ne bagulira abaana baabwe ku mmere yo kantiini, ng'olwo nannyini ssomero gwe ataddewo Sanchez Catering Services nga ya mwannyina oba ya mutoowe oba ya mukulu we oba nga yiye oba ya mukyala we, ng'ayagala ku olwo olunaku ekole. So temulowooza nti bakiganye olw'ensonga nti amasomero agasinga obungi agaba n'abaana abangi abakyala, bannyinigo era be balina amaanyi ago agasobola okuggyawo kino nti okufumba emmere kugaaniddwa, okuleeta emmere kugaaniddwa. Nani mubaamu abazadde abamu nga taleetedde mwana we mmere, ate owooli bamuleetedde, mutudde wano mubusubi, owooli batudde wali, olaba bibaketi bya KFC. Ekyo tebakulimba nti kyebagenderedde, nga tebateekangawo okuwera nti mulekerawo okusasulira abaana sente ne muzimalayo, kubanga eriyo ababeera batamazeeyo, kuba wabeerawo abaana be batamaliddeeyo sente, nga tebawera nga bazimalayo lumu. Nolwekyo kati oŋŋamba otya mbu owera ebyo olwokuba waliwo be bataleetedde emmere nga bano babaleetedde? Nga bwe basobola okuwera ekyo, kale bawere nakiri nti kubanga waliwo abaana abatasobola kusasula sente zimalayo, tewali nsonga lwaki abazadde mumalayo mangu sente nga waliwo abaana abatasobola kumalayo. Simanyi oba kyenjogera okitegeera. Nkitegeera. Kati nolwekyo ekyo kiri, nze ensonga gye nkuwadde ojja kulaba nga yentuufu, era munaagenda okinoonyerezaako oluvannyuma nga okuwera okutwala emmere ebyo, simanyi mmere kuva bweru kugireeta ku visitation, nga kyavudde kubeera nti bannannyini kantiini baagala kukola oba baagala kussaawo catering services nga za bannannyini masomero. Nze Kagatta, oli muzadde? Ndi muzadde. Omwana alina kuweebwa pocket money wa sente meka? Okusinziira ku busobozi bwe. Pocket money omuwa omwana okusinziira ku kyosobola, nga bw'otwala omwana okusinziira ku ssomero ly'osobola, nga bw'omugulira engatto okusinziira ku gy'osobola. Ne pocket money bw'oba omusobola 20,000 gy'oba omuwa, bw'oba osobola 5 gy'oba omuwa, bw'oba osobola 10 gy'oba omuwa, but don't dish out. Dishing out what? Okususaamu? Okubeera nga ali mu kivvulu, bano abali mu nankani ku showbiz. Wabaawo omuzadde akwata ago n'agamuwa, after 2 weeks naddamu omwana n'amukubira n'amuteerako. Nti singa omwana omuwa 50,000 nga pocket money ku ssomero, agenda kumalayo bbanga ki? Kuba katukitwale omwana oyagala buli naku ali 10,000 ku ssomero, n'omuwa 50,000, 50,000 kitegeeza giba gikola emyezi 5. Naye saba omutwalo ennaku zino wali zino essomero eriri wano ku Kampala, baliyita batya eryo erya international school? Naye akola oli anti groshi nga acomplaininga, musimanyi oba bakayita batya, ice pop biki, walina obujuisi bw'abaana kokka kokka ka 1,000. Kitegeeza omwana waaba alya busatu olunaku, 1,000 ate guba. Anti eryo essomero terisobola ate kuwa omwana pocket money ku ssomero, kuba si lya kisulo. Anti oli wadde kitegeeza omwana okuva dino eriri wano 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 kodi Kampala, bayita bata Agakaani. Kakati owulira na kigambo kyoyogerako Agakaani, gwe omanyi gyoba olaze, gyoba otuta omwana, ki ekimukutwazamu Agakaani? Omwana gwotwalamu Agakaani, n'oyita ku Nakivubbulu, n'oyita ku Bat Valley, n'oyita ku Kitante. Abazadde bakyagalaba. Bwe baba tebagalaba, kati bagume kubisigadde, bagume enninga zonna zonna ezikutuusibwako olwokubanga olina kirasi gy'oyagala, zigumire. Bw'oba oyagala okukwata iPhone, bwe bagigamba 4,000, ng'oguma, kubanga nezi Tecno gyeziri, nezi Samsung gyeziri, neki. Bw'oba oyagala eriguma ebigigenderako byonna. Ekirala bagambye mbu kati ne kindergarten zino ez'abaana zirina okulambika kati ebisale by'essomero ebiriwo ebiti. Because luli kindergarten, nsebe, ebadde 1.60, omwana omwana tannatuuka na Tebajja mu nursery. kukyusaamu. Mbwe essomero lyafuuka lya business. Kindergarten ne nursery, gavumenti tejja kusobola kulambika miwendo gyabyo kuba nayo tebirina. Gavumenti erinayo nursery gyerina? Etubuulire nti emiwendo gya nursery gyerina kuba gino. Gavumenti terina nursery era teba na ssomero lya nursery gavumenti. Kati kyogaba balinyirira bizinesi z'abano. Aa, kati ekyo bakite, era eyabirambise yabirambise tamanyi. Alinayo, olinayo gavumenti school gyomanyi nti essomero lya nursery yayo yeeno? Kati ate olwo banalambika ki? Gavumenti ebintu byayo biba systematic. Kati erina bweyinza kukola bbeeyi ya ssomero nga bwolaba bwetasobola kukola bbeeyi ya ssomero lya private, okujjako nga ssomero bagamba nti eri government aided oba government funded oba government school. Naye bwe kiba nti essomero lya muntu buntu, gavumenti terina wejja kutandikira kugamba nti omuntu ajja kuleeta essomero. Kati gavumenti eyinza okeera ku makya negamba nti owa takisi ng'ojja omuntu enateete mutwalire 200, gwatagulira spare, gwatawa mafuta, gwatawa brake fluid, gwatawa mupiira, nga n'amasomero agaayo gagiremye okuddukanya omwana emusasula siringi simanyi 700, ng'ogamba oli asasuza sente ze nga n'ebikozesebwa mu ssomero abiteekamu. Mbuulirayo essomero lya gavumenti limu wano mu Kampala oba Kittante oba Nakasero nga litambuza abaana, lirina vaani, naye nga abaana tebasasula fees. Gavumenti yandibadde n'essomero nga tesobola kukwata vaani negiwa ssomero litambuze baana baalyo. Balemera kusasula basomesa olwo Kakati babagulire vaani. Kakati lwaki ate bafa kuona asabye ebintu ebigenda okuyamba essomero ng'ate bwazisaba ssente era olaba weziraga ku ssomero? Gavumenti ejja kusobola ekyo kyo ekyebisale tejja birambika kujjako kiri waliwo kyeyalambise kyenjagala era bateeke baenforcinge, ekyabaana okubakeeza ku ssomero. Bw'agendayo ku makya 2:30, omwana aveeyo 6:00. Bano aba kindergarten? Ba P1, bandibadde ba P1. Gavumenti erina kindergarten? Gavumenti eyinza ebyo Anti tebirina. Era jjukira muzeyi Kagatto neno era mu kindergarten abaana nga bakeera Nze- 11:00 Nze oyita ku nkugamba school van. Nkugamba nkugamba gavumenti kyeyandiriko kuba nze Anti natandika neba neina ogundi eddoboozi erisobola obbagambako. Ministry ya education. Nga ministry. Ministry ya education terinaawo mutendera gwa kindergarten. Naye era eregulatinga ne bana aba Kakati bweba kindergarten. regulating, anti nze nkubuulidde kya regulation bwe Abaana zandibadde obayitako nti saawa omwana 10 za agende kiro, ku ssomero omuzadde bakkeeza. saawa bbiri ku makya n'ekitundu, omwana owa P1 bamute 6:45. Kati bano bo abato toyagala bogerera? Anti kati nze simanyi nti amasomero gyegali gavumenti tegamanyiddwa. Tosobola kukola tteeka ku kintu kitamanyiddwa. Nga yegawa license. Tegawanga layisi nekugamba nti nkuwadde okole nursery, basabanga primary ne beekanga nga bakoleddemu ebyo. Olinayo TTC gy'omanyi efulumya amasomero abasomesa ba nursery? Ogiŋŋambye nti TTC y'egindi, kitegeeza gavumenti tebalina, teyabitegeka ebyo. Era gavumenti bweba eyogera ku ebyo, eyogera ku baana abato aba P1 ne P2 be basoma okuva ku makya bateebwe 6:00. Tewali nsonga lwaki omwana bamukeeza 11. Nze omwana wange yali asoma mu ssomero erimu nga bamuyita awo 11, nemotoka nejjanga yajja ennaku 3, nemugamba, "Toddayo okujja wano, omwana wange ojja mutta." Okisinga okuleetera abaana abo okulwala ne batadda ngulu tulo tebabatwaliramu, bamuzuukusa mutulo, bamutwala bamucunya, batuuka ku ssomero ate bamutuusaayo ssaawa ssatu kitundu, ne bamuta ate essaawa kumi n'emu kitundu, ne bamutambuza ne bamuleeta ng'ebula 15 okuwera emu, gwe bajje ku makya ku 11. Ekyo kyo gavumenti bweba ekiyingiddemu, ekiyingiremu abo abaana, era ejja kigaanira ddala kuba yo temanyi masomero ga nursery, tegamanyi. Bw'oba oyagala okutambuza abaana bwe bati basoma, basoma balina kuba nga asoma P1 ne P2, bajja 2:00, babata 6:45. Bweyandibadde kibeera bwe kiba nga kyebagenda okukola bakikole. Naye gwe walabyeko n'abo abasomesa bonna abo abalina amasomero ago abo abanene ateekamu nursery bwetyo? Bakimanyi etteeka lirina we libakwatira, kuba gavumenti yo tevunanyizibwa ku nursery, tezivunanyizibwako. Gavumenti teba na nursery era tesobola zikkiriza nga gavumenti bwetaba na ssomero lya kisulo wakati wa P1 ne senior 1 ne senior 4. Gavumenti terina ssomero lya kisulo. Terina ssomero lya kisulo. Nga wakati wa senior 1 ne senior 4. Okuva ku P1 okutuuka ku senior 4 gavumenti ebeera okuggyako gundi tertiary gundi institution zokka. Badde sikyegendereza. Gwe genderayo mu masomero erya gavumenti. Old Kampala liiri, Kololo High liiri, Kitante liiri, Kololo Hill, Kololo SS liiri. Amasomero ga gavumenti gonna gendwa ng'ogalaba. Tegabeera ga bisu. So omwana alina kutwalibwa between ssaawa 2 ez'okumakya ateebwe ku 6 n'eddakiika 45. Omwana abali mu lower primary. Anti kati era ojja kusanga abazadde abagamba ha kati ate bamuleete ku mukaaga kitundu n'amulekera ani. Mumuwe obutwa bw'oba tomwagala awaka. Anti omwagalawo si wuwo. Kati oyagala bamuteekewa. Anti essomero limuyambako okubeera n'omwana. Lwaki abaana mubazaala bafuukire eggwanga burden olw'okubanga mmwe temwagala kubeera n'abaana bammwe. Bw'olaba bwe kityo funa awalidde keya. Omuterese tibwavaayo bamuteresa wali. So si baana bateeka ku masomero abamu babeerabirayo. Nali ngenzeko ku ssomero ssaawa 2 ku Buganda Road, nali mpitawo bwe nti nga waliwo abaana bali awo bakadde baabwe tebannabanona, naye nga batuusewo ku makya 11:45. So Mzee Sematimba nga tumaliriza ne Faye akooye, ali ku kifaananyi akooye gwe tomulaba. Bw'aba akooye no tatunula bw'ati. Mpozi abantu nze njagala bajjukiza. No, nga tumaliriza tugenda kumaliriza ne Coffee Marathon yabadde ntungamu eyo. Coffee Marathon oba wagiwuliddeko. You please come, let's flag off 42 kilometers. The harder guys. Who is winning 10 million shillings? 10 million? 3, 2, 1. Kyabadde entungamu. Kyabadde kyaki? Whoever is recording this, please send this message to Barista Timo. I need all the baristas in Dubai to come back. We will get them capital in Uganda. We will position them in different places. That's bogus. Coffee now begins. Bakadama baffe bonna abali ebweru abamanyi okukola barista coffee tujja kubasaba bakolawo tubagulirewo barista shops ezo kubanga skill bagiyize eri kati twagala bajje wano. 0.8 million US dollars. Milioni 2. Kyenkugamba ekyo mu Uganda nti abantu abatuufu bakole bateeka mu bifo ebikyamu. Ate ne baddira oluusi abantu abakyamu ne babateeka mu bifo ebituufu. Kati oddira otya omuntu n'omuwa okulaakulanya emmwanyi ebyemmwanyi ate nga n'obitwala ntuŋŋamu. Entuŋŋamu yeesinga okuva emmwanyi mu Uganda. Mayize taddewa Masaka. Nze kyembuuziza kirala. Ng'oyagala kukubiriza bantu kulima. Kati nga mbadde njagala kukubiriza bantu okulima omuceere. Ngenda Kotido. Nembagamba nti gye ntutokubiriza okulima omuceere Kotido. Bwe mba njagala kukubiriza bantu okusimba ebitooke ngenda Tororo. Nkalamoja sisobola kusindikayo. Ng'oyagala kukubiriza abantu okulima emmwanyi ogenda ntuŋŋamu yesinga emmwanyi. Tuggyeyo statistics bwe zigamba eza Coffee Marketing Board n'eza Uganda Coffee Development Authority bwe zibadde zigamba ng'emmwanyi ezisinga ziva ntuŋŋamu. Bagamba inspiringa n'abeeyo nabo bazitandike. Bwe baba baagala ku inspiringa kyokola ekivvulu ng'ekyo okiteeka gye zirimwa bali ne baba inspired ne bagamba nti tulime emmwanyi ekivvulu ekyo kijjeko ewaffe. Bwe bakola abagezi nga bw'olaba abantu abalina amagezi bw'aba ayagala okuleeta oba Africa Cup of Nations mu ggwanga lye. Uganda tulaba bwe yazimbye ebisaawe bya mupiira birungi kati. Egezaako okusikiriza mipiira giri gijje. Bwe baali baagala bi South Africa okusikiriza World Cup ezannyirwe South Africa bazimba ebisaawe byefaananyiriza biri. Kyewandikoze kati okuinspiringa bali kyokola wandigenze mu Luweero ne Masaka omuva emmwanyi ennyingi ebyo gye wandibitadde neyo marathon bandigijjumbidde. Omanyi abantu abamu mulina bye mutamanyi, mulowooza munategeka zi marathon ezo bwe mulaba ze bajjumbira mulowooza bazijjumbira lwakubanga bazitegese, bazijjumbira lwakubanga abazitegese balina cause. Kati nga teri tojja kufuna mu bintu ebyo nga abalima emmwanyi gwe n'ogenda ntuŋŋamu Nti gyoyagala okuinspiringira abanaalima emmwanyi oba olimbye. Kiringa bwolaba abategeka emisomo gy'abalimi n'ogutereka mu Serena, ng'ate abalimi abali mu Uganda tekuli amanyi na Serena gyeri. Era saalabeeyo wadde musomo gwa mmwanyi, naye okuggyako abayimbi. Ate kati okumanya nga era abali mu byemmwanyi mu Uganda, nandi singa mbadde gavumenti nandibakutte ne mbasiba bennyini be bagamba nti bubu. Buy Uganda, build Uganda. Lwaki tebaleese Diamond Platinum nga wano tulina abayimbi abaffe? Kwaddeko Eddy Kenzo ne Bebe Cool. Lwaki tebatutte gundi eyayimba gundi enkumbi eyamba? Kuba oyagala bya bulimi, n'otwala Sebatta n'ayimba, n'otwala Vincent Segawa n'akuyimbira byobulimi, Dani Mugula obwegasi n'akuyimbira ennyimba ng'ezo ezinspiringa abantu okulima. Naye n'ogenda entuŋŋamu, kati mbuulirayo omuyimbi entuŋŋamu yabadde eyayimbye oluyimba olwabasanyudde ennyo. Nkubuulira omuyimbi. Batubuulire nti era bannaye twakoze kinene nnyo, emmwanyi zakulimwa nnyo, kuba omusajja ono yabayimbidde oluyimba luno olw'emmwanyi. Diamond Platinum yabayimbidde luyimba ki okuba inspiring okulima emmwanyi? Oba olabira amagezi g'abaategese. Kirya nsimbi kyabadde nsimbi zakoze eki? Oba badde mu money laundering. Bwogamba nti simanyi bayononye $2.8 million baziwadde, yawangudde emisinde ezo zogamba marathon gye bategese. Kutegeka Diamond Platinum bamubukingira private jet ne helicopter okumujja ku airport paka Uganda Airlines yali tekola, teva Tanzania. Kati bubu etuyambirawa? Bwe mbulya bubu wetuyambira Uganda Airlines ogimmya omulimu, abayimbi ba Uganda obammya omulimu. Bawadde Bebe Cool Rage Truth 256. Bw'oba ogenda okola kyogamba nti bwe tuliba twagala okusamba omupiira nga tutabikamu ne ba Messi nga tubateeka mu cranes etusambire, lwaki tukozesa ba Uganda bubu? Buy Uganda, build Uganda. Abawano bakabuye Semboga ba Badani Mugula, ba Vincent webali Segawa, enyimba baziyimba nakuwa ez'obulimi ne Geno Salimu Sale yaziwulirako, era mmanyi nti n'ebyo abirinamu omukono. Ne deputy speaker yabaddeyo. Kakati lwaki abo tabamanyi, takyabajjukira? Basinga tubuulira zasaasaanye sente ku ki? Omanyi abantu balogenda ne balowooza nti bakyayogerera mu generation eri enkadde. Abantu bategeera okukamala kati. Bannange, abantu bamanyi, ate abamu abamanyi tusirika busirisi ne tugamba nti tetujja kigenderako ekyo ne tubireka bulesi, naye nga bitubitegeera. Senyesa Nana, kozesa Nana abo mouth wash, ajja kuyamba amannyo go okunyirira, obutaba mu bituli, obutanyenyeera, obutajja kaboole, ate era n'obutawunya bubi mu kamwa ng'obadde oyogera. Abantu bajja balekerawo okukwewala buli oba oyogera akama bwoti. Singa kakati Sanchez yadduse dda, oyinza okulaba ng'omuntu akutte kamera nga tayagala kutunula gye muli, atunula bbali, kuba bw'oyogera mu kamwa muvaamu ki. So Nana Herbal mouth wash ajja kuyamba okukola byonna byonna, ate amannyo tegajja kuddamu kunyenyera ng'oli ebinyogoga gakusanyalala. No ojja kutereera obeere bulungi. Ate bw'ali ebweru ogira genda bugenzi we batunda ebintu by'abannayuganda, libeerayo. Ate National Drug Authority yalitongoza. Ate ne wano ku National Theatre, gwe wenna anoonya ebintu ebinyumira mu nnyumba yo, jangu wano, art piece zonna weeziri. Ayagala ebintu ebiri culture, wano mu Art Village. Mu Art Village oba mu Culture Village webiri. Bw'oba oleese omuntu omugenyi, mulina abagenyi abavuye Bulaaya, abavuye bweru, baleeteko bajje bagule wano ebintu weebiri nnyo wano mu village yaffe wano ku National Theatre. Buli wootunula ebintu weebiri, jangu oguleko. Abantu baffe wano tubawagire, muleme muwagira nnyo ebintu ebitaliimu ng'ate ebintu by'abantu baffe wano weebiri. Ne muwoza National Theatre ekyaliyo, tojjaayo. Bweba teriiwo mulowooza bagitu eyinza okuba nga yavaawo wano nga yagenda Busiya. Weeri wano ne Culture Village weeri, ebintu mwebiri ebitundibwa, jangu mubigulire abantu, binyumira mu mayumba gonna ne offices zonna. Hijab Nation edition 2 ekomawo, so mumulindirira mu gwa 8. Egenda kubaayo, ekomawo nga eri masavu. Njagala bategeeza nga tumaliriza, Brina Shoes awo ebukoto alina engatto, gendawo musupportinga. Alina sneakers ez'abasajja n'abakazi, size yonna azirina ku 0759 0759 64 98 36. So genda waawo omuwagire. Ate naye asobole okuba nga atambula bulungi. Atambula bulungi. N'ebintu bye yaleese ng'era yabireetedde mmwe bisobole okutambula. Muleme kulowooza nti nno omuntu okugula ebintu ebirungi aba yeeraga oba yeewanika. Nedda, omuntu alina kulabika bulungi. Teriyo muntu yandyagadde kulabika bubi, teriyo muntu yandyagadde kubanga bw'agenda okugula ekintu agula kibi. Abo kyebava bakuleetera engatto ennungi eziri ku mutindo ogw'engeri ng'eyo, era bazireetera mmwe, babalinze muzigule. Tetugenda kusukkakaawo. Goodbye.